Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama. Ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Era nga kadde kantuba tumuyingidde, tumanye ensonga nga bwetambula olunaku olwaleero. Mukwano gwange, katulabe kiki ekifaayo. Mwe bana batuweereza omutabbizi, tusiimira ddala. Hello. Sherina. Wangi ssebo. Oluyita Sherina? Ndi bulungi ssebo, gamba otyo? Bampisa buli tebukoza Kadima Namanja ne Kabogoza, oli ku Beat FM, ekindabuli ky'omuziki, mutabbizi. Oh, nga nsanyusa okuwuliza mukulu Kadima. Kale nnyabo. Banange, nina ensonga. Ensonga ya mwami wange. Omwami abadde ki? Si mwami wange, wabula alinga boyfriend wange. Bamuyita ani? Bamuyita Musisi. Musisi yakoze eki? Musisi musajja mulungi, Musisi akasente ayina, naye Musisi ayinawo obuzibu. Buliwa? Tawunya akamwa. Kati ate okuwunya akamwa kizibu kyawo? Lwaki toyogera naye nemukitereeza? Muganda wange Kadima, nawe nga wobimanyi ebyabawala, omuwala yenna aba atya okigamba omusajja. Ntandikire wa ssebo mugambe mbu taata owunya akamwa? Lwaki toyogera naye? Aha, musajja mwagala, naye bannange mutandikire wa mugambe mbu ssebo taata owunya akamwa? Oba nandisabye mmwe nga bwe muli basajja banne, oba musobola omuŋŋambirako, kuba ne wakonkona bukonkonyi ku luggi, wenna omutima ne gukubuukamu n'ogamba bannange, ate tayagadde kuba kiss woowe. Eh? Bannange, nze simanyi na kyendiko. Yenna abanga gwe basaanuusiza omudomo, gwafuuka omudomo, bannange, guwunya. Omusajja awunya bannange, kasita kinaggwamu ekyokuwunya bannange, buli kimu kijja kuba kiteredde. Okay, kati oŋŋambye Musisi, eno enamba gye bataddeko? Yeeyo ssebo. Oyagala twogereko naye tumugambe ayiye amagezi? Asale amagezi bannange. Okay, tova ku Beat FM, ekintabuli ky'omuzika, tumukubireko tulabe, bantu bange. Kati ogenda mutandika oti? Simanyi, naye era kyenina omugamba Nti owunya akamwa. Wevaamu bwevi. Oba namayanja mukutukwa. Ah, ndeka. Mpulira kinkalu. Ndeka munaye. Ka kaneweeyo okuzaalibwa kumu n'okufa kumu. Hello. Mwami Musisi. Wangi ssebo. Osiibye ota taata? Nsiibye bulungi ssebo, opogwe ssebo. Bamusabye tebukoza Kadima Namanja ne Kabogoza, oli ku Beat FM, ekintabuli ky'omuziki, mutabbizi wa Beat. Eh, Kadima ku Beat FM. Essebo, kakati Ne muli mutya? Gye tuli, batutumye. Essebo. Omukyala eddoboozi nga siriwula bulungi, oli mulwadde lwadde? Ah, siri bulungi lungi. Ee. Kakati Sherina yatutumye. Sherina? Ee. Abatumye ankubye, bakubiddeko, antumiddeko. Ah, atukubye ng'alina obubaka bwatutisse. Essebo. Tubukugambe. Mwagala nnyo nnyo, nga nesimye. Essebo, kakati atutumye Essebo. ng'agamba nti ayagala twogereko naawe ku nsonga y'okuwunya akamwa. Sooka olindeko. Sikutegedde, mwogere ku nsonga yaki? Sebe, y'okuwunya akamwa. Ng'ani awunya akamwa? Sebo gwe, nti twogereko naye mpola mpola, tokitwala bubi, togamba nti ki oba ki, naye ng'agamba nti okuwunya akamwa kumususeeko, tusobola okufuna eddwaliro wonna ne tugenda ne bakutereeza, kuba abantu bawunya omwa naye ne bawona. Nga nze mpunya akamwa? Ye ssebo, naye si mu bubi. Gamba, ayise ku mpewo? Tayise ku mpewo. Njagala tukwate bulungi ensonga zino. Ssebo. Yayise ku mpewo abagambe nti nze mpunya akamwa? Mu bulungi. Ah, singa mubadde mu bulungi yandibadde aneegambye. Njagala nsooka embuuzeemu, ebbanga lyamaze nange ng'alya ssente zange ng'abadde tawulira nti kawunya? Ssebo, takyogedde mu bubi, ayise muffe mpola mpola twogere naawe. Eh, mumwe mpola mpola. Ah, mutabani Kadima. Wangi ssebo. Njagala okusooka okumanya, Beat etuuka eruweero? Essebo, gyetuli. Etuuka emubende? Gyetuli yonna ssebo. Etuuka e Masaka, mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo? Essebo. Kati Ekikolwa akikoze mu buntu, mugere nange mu buntu, ensi yonna emanye mu buntu. Lwakuba okifunye mu bubi, muzeeyi Musisina. Nedda, mutabani. Sebo. Golowooza nti sirina bantu bange mu bitundu ebyenjawulo? Simanyi. Kati ye bwatyo bwasazeewo anyanike nti mpunye akamwa. Naye tusobola okukikolako n'owona. Kugamba abadde anaatera kuŋŋa ngende nesimbe wakati wa zino kampuni ezitunda amadagala agavumula okuwunya akamwa, kugamba oba baba bakibayisa kirango. Otondowadde, naye si bwe kiri. Nedda, kati katukole bwe tuti. Ekirungi myaka kati kansigaze sente zange n'okuwunya akamwa, ekirungi byange aziriddeko era zimanyi. Sente za kisebo? Mwana, esente zange zazaali ebbanga lyonna. Kati naye akole bwati. Anti guno omwezi tuli munabuzi, omwezi mmeka? Sebo, leero 19. Ah, kirungi nnyo. Ah, naye ate tenkanye engeri ennyumba gyeneesasulwamu gyasulamu. Iyi, muzeeyi, ate tomugjaako ate buyambi. Omwana oyo ankoze bubi nnyo, mbadde mutwala nga muwala wange. Mutwale era bw'otyo. Mbadde mutwala ng'omwana gwe nnyamba obuyambi. Kati katuyiiye, nze nsobola okwogera naye mu kyama. Ng'atoledde munyanise ku mpewo. Kati nedda, anti mpunya akamwa, nze kansigaze okuwunya akamwa, ye naye yeerabirire mu byonna bye mbadde nkola, nayanza neyanzeege. Kikwasaganye mpolampola, nze tudde ebbali, nze tusobola okwogera. Ah, tudde ebbali. Bwe yabadde abakubira, oba mwe mbadde munkubira, musoose kunziza bbali oba munkubidde butereevu? Tukubidde butereevu. Ah, naye bwe yabadde abagamba, yabagambye butereevu. Kale kirungi nnyo. Ah, mbadde njagala kumanya, esebo. Gwe mutabani, gwobeera wa? Wangi? Gwobeera wa? Ate okolewo ki, muzeeyi? Ah, oba musulaawo ku biiti wennyini? Ah, tetusula, ntulina waffe gye tuva. Ah, mbadde njagala mumpe essaawa entuufu nzijje munjigiriza okusenya. Wangi? Mbadde nsaba mumpe essaawa entuufu nzijje munjigiriza okusenya. Siffe tukuyigiriza. Ati munaye yakubidde mmwe, ndowooza mmwe bakafulu mu kutendeka okusenya. Hello, Beera FM, ekintabuli ky'omuziki omukulu mumu. Anyizeewo bunyizi. Gampedde. Hello. Katiba, Wangi. wewale kupeereza. Kale munaffe. Ne Joseph Mpayigwa Kyesiwa ne Nambuge. Muzeeyi aggyewo entonda atemye. Kadima. Wangi. Webale kuweereza. Kale munaffe. Agamba ki anko kabo? Sina taabu, mpozi gwesewo. Tuli Edward owa People Power nga ndi wano Nampungu. Ese. Omusajja aleese buleesi ntondo. Beera FM. Alo, Nji. Kadima, Wangi. nabirana kuyanja. Ye ndi mukwano. Ono maama ffe natete timbatalwana. Ye maama Afswa. Nze omuwala kamulagirira eddagala. Nze yamugamba ayasame amale amufuyireyo ddumu w'ebyenje. Naye maama Afisa, omutima omubi wagujjawa? Bannange, okay, tubebaza nnyo banaffe abatuwa omutabizi, tubebaziza nnyo olunaku lw'emukwano gwange batyo batukoze mbwajje tumuyigirize we basenya, era muweereza gwe namayanja. Tubebaza genda kubanga nyingirayo nenyimba zigenda kubeera mu ende ezisinga okwokya. Tuva kubeera FM, ekintabuli ky'omuziki, naye nga ffe ekigenzi ky'olunaku olwaleero tukomyewo, ntulabagana olunaku olw'enkya.